olw'okubiri lwa wiiki ewedde lwali lwa bbugumu ery'ekibiina kya FDC. Ab'ekiwayi kya Katonga nga kati bwe kimanyiddwa nga kitegeka ttabamiruka y'emiriza Pulezidenti w'ekibiina Patrick Amuriat ne Ssaabawandiisi Nandala Mafabi. Ebyokwerinda byali gguluggulu. Poliisi bwe yayiibwa mu bungi ebusaabala ne ku ofiisi za Katonga ng'era waalabibwawo n'ebibinja by'abavubuka. Ab'ekiwayi kya Katonga bye balumiriza nti byaba kifeesi ndi era bapangisibwa Ssaabawandiisi Nandala Mafabi ne Patrick Amuriat. Kati olwaleero obukulembeze bw'ekibiina Katonga bugamba nti tewali kubuusabuusa. Ebibinja by'abavubuka bano byali bikolagana ne poliisi. Bano poliisi ebaanukudde. Wano tusabira poliisi nti engeri ababbi bano gye bali nga mukolagana nabo, abantu tuli mu kubajjanjaba mu malwaliro, ab'ebbusiya twabajjanjabirako wano e Bukoto. Ababbi abo mubagambe batuddize essimu zaffe. Poliisi tukusaba ababbi be mukolagana nabo mubagambe batuddize essimu zaffe, national ID z'abantu n'ebirala bye babbako ku lunaku olwo. Katufe tetusobola ate okukolagana n'abantu abamenya amateeka. Eyo si enkola yaffe. Enkola yaffe y'okukwasisa ki amateeka. Kati abavubuka abo tetubamanyi, tebali mu structure zaffe. Yakalondebwa ku Pulezidenti w'ekibiina w'ekiseera Elias Lukwago ategeezezza nga bw'ateekateeka okuyita batuula akakiiko k'ekibiina ak'oku ntikko ku lw'okunula wiiki eno okuteesa ku kulonda kw'ekibiina ku mitendera gyonna. Kinajjukirwa nti n'abakulembeze Najja na Nkumbi baalonda abakulembeze ku mitendera egya wansi ekiwakanyizibwa aba Katonga. Tugenda kutunulira roadmap empya ey'okulonda era bammemba gye muli yonna tubategeeza nti mulindirire ekigenda okuva ku kitebe ewaffe eno. Temugenda n'ebyo bye babagamba nti waliyo delegates conference nga mukaaga. Constitution yaffe egamba nti chairman wammwe ambassador Wasswa Biriggwa yateekwa okuyita ki enkiiko ezo zonna zonna ezironda abantu. Ate bano balina amalala, baagenda mu maaso ne balonda. Bwe bamala okulonda ate ne batandika okugira ki okukakasa bakotekotya mpozi okulayiza. Bano era bategeezezza nga bawandiikidde dda bbanka ewali akawunta z'ekibiina nga bazirabula olw'obutakkiriza Ssaabawandiisi Nandala Mafabi n'omuwanika Geoffrey Ekanya okuddamu okuteeka emikono ku biwandiiko ebikwata ku ssente zonna ku lw'ekibiina tikubanga bayimiriziddwa mu ttabamiruka. Si byakugamba nti tulabudde bbanka zokka ku by'okukolangana n'Ekanya, Nandala ne Amuriat naye n'abantu aba bulijjo bannakibiina timukolangana n'abantu abo basatu. Tumubawa ssente. Wabula abe Najja na Nkumbi babasekeredde. Mu mateeka tebalina buyinza kuwandiikira bbanka. Wanaayita wiiki emu gende mbabuuze wana abakyusiza akawunti. Mujja kulaba nti baadde mbyaki? Ya maama ne taata. Mu ngeri emu obukulembeze bwa Katonga bukubye akulira akakiiko k'ebyokulonda mu kibiina ki FDC Toterebuka Bamwenda mu mbuga z'amateeka ng'alangibwa kuwamba buyinza bwa ssentebe w'ekibiina Wasswa Biriggwa nti ne yeetumiikiriza okuyita ttabamiruka agenda okubaawo nga mukaaga Oktoba 2023. Yadda ali mu kifo mu bukyamu n'obuyinza bwa chairman abuwambye naye ne roadmap gye yafulumya nga tagireese mu NEC giyisa National Executive Committee era bombuuza resolution ya NEC erirudda tiyagireeta. Nga gwe nyini oli ku kadi ya FDC Toterebuka yenyini gye yapuluvinga bakuwe nasindika empapula ze wasekuritari jeno nogaa Toterebuka si mutuufu. Whatever was done illegally I think is illegal. Mwami ni kwakasooka zeyo kadi yetondere ensimbi mu nsonyi banondera ku kadi nkyamu bannange eyagimpa si mutuufu tyoke tutegere nti byayogera biri mu ensa. Mu kiseera kino Pulezidenti w'ekibiina omulala Patrick Amuriat ne Ssaabawandiisi Nandala Mafabi bakyasimbye amakanda ku kitebe ky'ekibiina e Najja na Nkumbi. Wabula ssentebe w'ekibiina wano e Katonga Wasswa Biriggwa agamba nti ekibiina kya FDC si kye Najja na Nkumbi wabula ekibiina kiri mu mitima egy'abannakibiina. Ali Mivule, NTV, Akawungeezi.